mu Dubai ng'akola bw'amalaaya. For the first time, please allow me to be a little bit bitter. Please. Bambi, tubegayiridde. Tukola video ngeno. Bambi tubegayiridde. Kakasa nti abantu abasinga mwalimbeddeko ne bakazi bamwe nga bakozesa obuweta kale tugambe buweta. Bukola bakazi bamwe webuti. Ono omwana alina family. I've been with the family today. Mama omwana abadde alina omwana omuwaati. Bwawulaba video ngeno. Manyi abasinga magala content but please kyotamanyi tokyogerako. Please bwoba tomanyi nga tusobola kubuuza tokyogerako. Temufuuka abantu basiru. Oh, some of you muli over 40 years. Act according to your years. Please. Tusobola mutendo kola video ekisiru ngeno. I've been respecting you. Tusobola kola video ngeno mukwano. Tosobola chikola. Ng'omwana amutanana kuweza mu lunaku nga afudde. Abasinga mwina abakyala balina obweta. Kale for instance tugambe kaweta. Wekali kase mukazi wo. Please, mukkirize omufu aba afudde tunonye solution of omwana kumukomya waka. Tumwe mama nga mama walaja na mu video zakoze. Please, done acting like abantu abagube ddalu. Please, mbegayiridde. Please. Please, family temugirumya kusinga kawo. Boba tomanyi ekyo kireke nkwegayiridde. Boba gwe tokimanyi kikize nti ekyo kikulese content yo muleke. Dani okola video ng'olumya. Kintu kibi nnyo. Oyina family. People bantumwe muyina families. Watu ya uchicheti kiberawo singa ne sister watu kambeera bweti. Omukyalo ono teyafa siriimu nedda era teyafa bulwadde bwonna wabula yafa dwa bujega era dwa busiru. Wummula mirembe munna Uganda munnaffe era nkuba kyeyo nganze era nga ggwe. Omukyalo ono gwe mulaba mu kifaananyi ekyeyo kye yali akikubira oba abadde akikubira mu Dubai ng'akola bw'amalaaya. Omukyalo ono bwe yali ava e Uganda okugenda ku mulimu gwe ogw'okwetunda malaaya baamuteekamu kakkoyiro oba baamuteekamu akaweta okumuyambako aleme kufuna mbuto ng'akola omulimu gwe ogw'obwamalaaya. Akaweta ako kagendanga kambuka paka le kaatuuka mu bitundu by'omubiri ebitasobola kuopaleetingibwa. Omukyalo ono yeepiikyanga buli lunaku kubanga omulimu gwe gwa bwamalaaya naye ng'ate alinamu kakkoyiro oba alinamu akaweta. Akaweta ako kaalwamu mu mubiri gwe era y'ensonga lwaki yafaanana bw'ati. Teyafa siriimu, tebaamuloga era talina kirwadde kirala kyonna kye yafa wabula yafa bujega, kaweta oba kakkoyiro obw'okuziyiza embuto aleme kuzifuna nga bamudansa. Ekyokuyiga kiri wano. Igwe mwannyinaze njagala omanye ne bw'oba okola omulimu gwo ogw'obwamalaaya teekamu amagezi weetaddemu akaweta. Ekitegeeza yagenda e Dubai okukola omulimu gwe ogw'obwamalaaya ng'amanyi bagenda kumulya live. Y'ensonga lwaki yeteekamu akaweta. Era akaweta kano buli lwe baamulyanga nga kambuka ne katuuka ku bitundu by'omubiri ebiri delicate. Si buli kitundu kya mubiri nti bakyopaleetinga. Kati omukyalo ono yafa ng'alina ssente. E Uganda alinayo amayumba ge yaleka naye nga tebasobola kujjamu kaweta mu mubiri gwe.
Bannayuganda, ebintu byonna bye tukola mu nsi muno tumanye obulamu kye kisooka. Obulamu bw'obeera ng'okola omulimu gwo gwa bwamalaaya, bw'ofunamu ka kapito guveemu. Omulimu gw'obwamalaaya mubi. Omulimu gw'obwamalaaya gwa bisiraani. Ne bw'ofuna biliyoni ya ssente mu mulimu gw'obwamalaaya, ogenda kufa bubi. Nabanyumiza bwe nagenda e Uganda 2019, nali ndi ku restaurant eya Parklast. Omukyala najja n'agamba, si ye gwe Eddie Mezaya, sisita wange akwagala, naye mulwadde ali waka, ajja kusanyuka nnyo ng'akulabyeko. Nze kennyini ne ŋŋamba Adamu Mulwana omugenzi eyayimba toka kwa balabala, jangu omperekereko. Omukyala n'atukulembera mu mmotoka ye, ffe ne tujja nga tumuvaako emabega. Ne tutuuka ku kikomera ne batuggulira, kwaliko n'obude. Naye nga mu luggya mulimu swimming pool, ennyumba etukulanga muntu, mulimu emmotoka ezaakali ezibakinze. Ebyo byonna nga bya mulwadde. Omukyala ono gwe njogerako eyali omulwadde ng'ali mu ddiiro, naye ng'ennyumba yonna ewunya mazi. Omukyala yannyumiza n'aŋŋamba nti, Eddie, teri mulimu mubi nga gwa bwamalaaya. Buli kimu nkirina, nina ziroole zikola. Naye buli lwe baleeta omukozi okunzijanjaba amala olunaku lumu, kubanga talina gakwata mu mazzi ga muntu mukulu. Ndi wano, ssente nzirina, era ssente ziripootingibwa buli lunaku okuva mu bizinesi zange ez'enjawulo, naye ŋŋenda kuzireka kubanga nina siriimu, kubanga nalwala siriimu mu mulimu gwange ogw'obwamalaaya. Bannayuganda, njagala mutegeere, omukyalo ono yalina siriimu. Oba muntegeera, omukyalo ono obugagga bwe yaliko nga tebusobola kumuyamba. Waliwo abajja okugamba n'abantu abakola bizinesi endala bafa. Kituufu, naye tosobola kwesuula mu kinnya kya mpologoma nga tokimanyi emaze akabanga nga terya. Kati omukyalo ono aba famire ye munansonyiwa. Mbadde nnina okwogera amazima, abantu abalala bayigireko, nti akaweta ako k'oteeka mu mubiri gwo kagenda kukyankalanya. Kati gonza obutalwala, kayinza obutakuyisa bubi ng'omukyalo ono, naye oyinza okuddamu okunoonya ezzadde, wallahi billahi tallahi ne libula. Ku lw'okuba sisitimu Katonda be yagitonda wagikyankalanya. Katonda tabeerangako ffala era si musiru nti gwe omusinga oba ku nsi kuliko omuntu amusinga eyayiiya akaweta n'ebirala. Omukyalo ono gwe mulaba, obuzibu bwali wamu nti akaweta kaamulwamu ate nga yeepiica buli lunaku kuba gwe gwali omulimu. Gwe munnayuganda, njagala omanye, abantu bangi nnyo balowooza nti omuntu alina ssente aba alina komandi. Kati ono ssente zaaliwo naye nga tasobola kuopaleetingibwa bajjemu akaweta. Muwulidde abantu bangi nnyo naddala mu ntalo be bakuba amasasi ne gabeera mu nnyama nga tebasobola kumuopaleetinga kujjamu ssasi eryo, nga bwe bagezezaako okumuopaleetingira waakalira. Omugenzi Kasirye Gwanga yafa alina essasi mu mubiri naye nga yalina ssente esobola okumuopaleetinga kuba n'abaana be bakola, famire ye teri bubi, teyali bubi.
kati gwe njagala omanye nti nabagamba dda malaaya abeera mutemu. Kizibu osanga malaaya atatemulangako ku muntu. Malaaya abeera mubbi. Kizibu osanga malaaya atabbangako. Malaaya abeera nalukalala. Buli kintu kyonna kyolaba ekiri ku nsi ekibi malaaya akikola. Gwe weebuuzeemu. Okkiriza otya okubeera nga weebakana buli muntu gw'otomanyi? Oba mulamu, oba yenkana bw'ati, embeera ze ziri bwe ziti. Ne ku lw'okuba oyagala ssente. Abantu bangi be batuze bamalaaya bano. Bassa abantu bangi bamalaaya bano. So, abaana abawala nga tonnayingirira mulimu gw'abamalaaya, nsaba olabe vidiyo eno. Abali e Dubai sibawalana. Abakola obwamalaaya sibawalana. Sibalinaako mutawaana. Naye nina okwogera ekituufu. Okuyamba emiti emito.